Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanyanze Sekalema Hamza. Eranga ndi musomesa ku Islamic University in Uganda. Erandi mufumbo. Allah sofaya kansobosa okuwasa abachala basatu. Omu Allah namugerera nafa nensigazawo ababiri. Sono lwekyo ensonga z'obufumbo nzogerako nga nzogererako mu principle ya experience, it's just theory and tusoma busome butabo. Series of ezino tuwagera ku bintu ebituyamba okuuma omukwano era n'obutebenkevu mu bufumbo, kubanga Allah atugamba mu suratu Rum ndi wa min ayati hiya an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika la'atin liqaumin yatafakkarun. So bufumbo obensonge ya Allah kutonda abachala nga abajja mu bami yali anoonya mu bami kufuna sakina, and of course n'abachala nabo bafuna mwao. Mu episode ya gwa twayogera ku nsonga ya communication, abantu okwogerezeganya kigambo kikulu nnyo kubanga nga bwe twalaba abasinga obungi abasoma ku nsonga y'abantu okwawukana mu bufumbo batulaga nti ekintu kya uncommunicated expectations, emuntu okubanga ekintu awulira kyakusuubiramu naye takyogera kye kimu ku bisinga obukulu mu byawukanya abantu. Kyoli gwe basuubira abaye tamanyi atono ng'ayongera kunyiga ensonga eyo n'ebaawula. Ensonga y'okubiri gye tugenda okwogerako y'ensonga y'okwegatta oba gye tuyita sex mu Lungereza. Omugaso gw'abantu okukola amaka omukulu ennyo ogutaliiko substitution yonna y'ensonga y'okwegatta. Ebintu ebirala byonna bye tukolera awaka osobola obisanga ewalala. Okufumbira emmere osobola okugenda mu restaurant. Okukiga byonna byonna gwe bibale ebibeera wakukoleza engoye osobola okugenda waddobbi. Byonna ekintu kyokka kyoso ate nga olwovu bisangayo mu halaali sobola okugenda mu restaurant si nti olidde haramu. So kitegeeza nti ekintu kyokka ky'osanga nga kyo buli lw'ofuluma bw'oti ebweru kifuukirawo haramu y'ensonga y'okwegatta. So gye twagala okwogerako ensonga eyo wane Uganda olumu tugifuula tabu subject ne tulowooza nti kyo kintu tekina na kwogerwako naye ye reason lwaki abantu batandika amaka. Of course later tuzaala abaana naye primary objective wano ebeera ya kwegatta. Mbimu ku bintu ebikulu Allah byatukolera era nga ddala byeyawulidde eri bantu y'ensonga eyo y'okwegatta, nti omuntu kye kitonde kyokka ekyegatta nga kinoonyaamu kunyumirwa. Ebitonde ebirala byonna tebyegatta lwa kunyumirwa, era ky'obulanga byo byegatta ekikyala kiri redo okufuna olubuto n'okuzaala. Bweba mbuzi tugamba koleki esaze, meaning eyina okulaga sign nti akati ndi redo okuzaala n'eryoka efuna ensajja yazo tezeegatta okujyako nga ddala zinoonyaamu kuzaala. Kati omuntu era indeed the majority of abantu twegatta nga tunoonyaamu ki entertainment kunyumirwa. So tukikozese mu ngeri entuufu. Abasoma ku nsonga y'okwegatta eyo balaga nti wawe ebimu ku minimum ze mulina okutuukiriza okusobola okuwangaala obulungi nga mwegatta, ng'era emigaso gy'okwegatta okwo kivaayo. Okwegatta okwo ekintu ekirala kye tulina okujjukira nti buli bantu lwe beegatta ne banyumirwa, omubiri gwe emibiri gyabwe gifulumya enzymes ezireeta essanyu, ezireeta obutebenkevu, eziri settinga stress yonna ebeerawo. Era ojja kwesanga ng'abantu abatera okwegatta kizibu nnyo basanga nga balina stresses ezo eziri accumulated, kubanga ekikolwa ekyo kyokka kasita buli lwemumaliriza bwemumala bwe muti omubiri gwo guvaayo n'embeera ez'enjawulo zonna nga zongera kutereeza butereeza okuviira ddala ku bwongo bw'omuntu psychology paka ku physical, nti ofuna relaxation. Nakira ky'obulanga abantu ebiseera ebisinga beebaka ne bayita nawo olumu neeswala ne bayitako olw'okuba nti omubiri guba gutebenkedde n'atafaanana ate muntu atakoze ki ategasse.
So principles ze batugamba ozina dala okutukirizibwa era nga nazola banga dala zezo zenyine esoka ya kukiriziganya okusobola okwegatta kati ne wankubadde tumanye nti omuntu bwewasa omukyala okusiraamu oyede bwateekako n'etteeka bwagaana nga bamuyise okwegatta funa omusango malayika bamukolimira naye tekitegeeza nti ate abantu mwegatte nganga temukkiriziganyiza nti akati kika na akadde tutegeeza ki ne kati fetuli mu generation nga bakyala baffe bakola omukyala ayinza okuba avudde ku office bamunyiziza ye naye naali stressed kati nga mental state gyalimu ehinzu okuba enzibu ennyo okumuswitchinga nti ataddemu ebyo ebyokkola ki ebyokwega kati kitegeeza nti gwe wadde oyina right bwe mmaga ddala muyina communication yaffe eri gye twayogeddeko amuyinza okudiscussingamu awo ne mulaba nga leero lulakati lufu so kye tuyita consent nti mwenna mukkiriziganye nti akaseera kati ke kano tugende mu ki mu nsonga yaffe so si ate muntu just kuteekawo kutesi mateeka nga government bwekola awomba tamujja kusobola kutuuka kuliyengedde ku nsonga eyo okwegatta ekyokubiri kwe kuba nti temweraliikirira biyinza kuvaamu mu bimu ku bintu ebyawula abafumbo ku batali y'ensonga yo ya kyeki n'avaamu mu kwegatta omufumbo bwe wegatta osuubira nti osobola okuzaala abaana naye ate tekirina kweraliikiriza teweretera ate kufaanana bana abenzi abazaala nga tebeeraliikiridde manya abeegatta nga tebeeraliikiridde ensonga y'okukola ki y'omuntu okufuula ng'afuna olubuto nedda fe tugamba nti mwegatte nga ebya repercussions olwedde mumanyi bulungi nti muli bafumbo soba omwana ze ajje ayanirizibwe bw'aba tazze alhamdulillah wakiraba so ekya issues ezo nakyo kikulu nnyo kiba kitegeeza n'olwekyo nti bw'abanga omu ku mmwe ate alwadde for example omu afunye UTI kati ate awo temugenda mu maaso na nsonga yakwegatta ng'olwedde olaba nti wawo obulwadde obuyinza okutambula ne bukwata n'omuntu omulala so wadde wali tulabe nti mukkiriziganya naye bwe wabaawo ekintu kyonna ekiyinza okuleeta obulabe oluvannyuma lw'okwegatta endwadde biki kyotubeere nga nakyo tukiketalingira kubanga buli lw'ogenda mu mbeera y'okwegatta nga temulina baggage psychology ate otidde kino otidde kiri ba temusobola kuyimirizaawo okwegatta kuli okuvaamu emigaso fe gye tusuubira nti kijja kuyamba okuzimba okukwatagana okwagalana wakati w'abantu bano ababiri n'ensonga endala ekintu ekirala kye batukubiriza ku nsonga eno eya okwegatta y'ensonga ya okunyumirwa buli omu anyumirwe mu Lungereza tugamba it takes two to tango nti temwegattanga nga just omu yaalinga afunamu kakiba kitegeeza nti fe abaami jjukira fe abaami Allah atudizayininga nga teweetaaga ddakiika nnyingi nnyo kubanga okola ki ng'otuuka ku ntiko naye tekitegeeza nti kati ggwe oprioritizing ebibyo kubanga omukyala ate atwalako akadde kati principal awo n'olwekyo ebeera yaggwe kulinda munno asobole okubanga atuuka then kubanga ggwe ebibyo byangu nnyo olyoka nabe obe ng'otuuka so mutual pleasure buli muntu abeere nga afunamu kikulu nnyo kubanga awo kitegeeza buli omu funa idea ey'okwegatta buli omu ajja kwegamba alina ekirungi kyasuubirwamu ne tubeera nga tukola ki tutuukiriza ekirala kye tulina okujjukira nti ono bakiyise shared values shared values kitegeeza nti buli omu ayina embeera gy'atunuuliramu ensonga eno ey'okwegatta era ayina engeri gy'agitunuuliramu abaffe biki ebikolebwa kati for example nina omu kubaka ku mikwano gyange bage omukyala ndoza yagenda n'attending eddarasa ezirimu ebintu ebyokubanyonyola abantu kwegatta kati abantu abanyonyola ebintu ebyo ebiri ebyokwegatta olumu bageneralizing ekintu ate kitali generic tomuwala nga bamusomesa bwebagegatta n'omwami mulina okwogera ebigambo ebinene kwegaa nemusuulayo ebigambo ebizitowa bisobole okuba nga bikozinga excitement kati kumba omusajja ye gye yakulira ate ebyo ale yaddala ye tabisobola nabyogera kati omuwala aveeyo n'ebintu byeyasomye mu ddalasa agezako okuliiramu bbaawe nga bbaawe agamba nze ebyo bigambo sobola nabyogera kwegaa ye nga ekyalaba ngaekitasoboka of course
ensonyi ziti date mchisenge tuzugoba hawa olese bie chane chito netu gama nti mubalansinge chetuita shared values nti mufune common ground kubichibia musobolo kola so sigwe kugenda na chara no discussing nebi wala wala ibidala ibiono nefwewe nebi kulimba nti wina kola bino wina kola bino kadigwe no jane listi yebi ntu kumbibi ya commando level oyagala kubiteeka ku musajja ono sajja atugwe yasookera kuno okwegatta naawe so to balancing kire kya communication kitu yamande kibangwira mu ababire mba muteesa okufuna common ground shared values mulimu n'ensonga ya abafe twegatta emirundi emeka either lunaku oba week wawa abantu nga ye buli lunaku mukyalo omu yawandiika ku social media yakooye buli lunaku mirundi ebiri kati miezi mukaaga auli agala bivamu kakitegeeza oyo kati winza okusanga bawo ya ukana just after mwezi nga gumo extra olwokuba nti ono mami yaloza anyumirwa kumbo oli abiranga punishment so ekintu ekyo tukikume nga dala kiise kuledde so tugambye mukwegatta one consent mukiriziganye ndi kati tugenda kwegatta sibya akukakabuka siwadde tumanye nti abafumbo yeyo business ebatwala naye bwe mba mugenda okukola ensonga eyo mugikole nga muli mu free will consent sibya kusomera muntu mateeka na kumusomera hadith nga ba malaika bageno mukolimira aa mukikole nga dala kya mukwano ne tulaba ekyo kye kimu ekyo okubiri ne tulaba mutual pleasure mukikole nga buli omu afunamu si omu kutera omulala tena akola nti muli omu abeere nga afuna mukwanga bwe twalabye ensonga eyo buli lwomu gikola ne mwegatta ne mutuuka ku ntikko emibiri gifulumya hormones nyingi nyingi zikwatagana n'essanyu n'okurelieving a stress na si n'okuleeta otulo ddala otuli comfortable so kigambo kikulu nnyo ekyo ekirala kye twalabye nti mwekuume obutafuna ate buzibu buva mu kwegatta ku kyabafumo twabagambye nti echo mwana si ishu tembira utate mwela ikida kufuna lubuta as compared kuba kubenzi betaga nyoko gera kofe mprogram F neche tu gamba mutunulide singo umabela inobula data utemugenda maso kwango manyinti ono wanave negata nolinga mwade ata mwja kuleta mwade so china choto chitunulide tubedenga tuwe wala ensongeo shared values mwegatte nga ebintu bye mukola mubikiriziganyiza konti ndala buli omu abifuna musosi gwe kuveyi na ideas gwe bakugenda nti zikola naye ng'omuntu buli omu abeera ne preferences ze ebintu ebyo oba oli awo bwe tunaabikola ne tutuukiriza bulungi okwegatta nga ddala kwa mugaso tujja kwesanga nga ebimu ku bizibu bye tusanga mu maka n'ebitulemesa okuwangaalira mu mirembe nga ate bisobola okuba nga bivaawo fe abaganda balina nga principle nga omuntu bw'okuba omukyala bino by'okumubonereza ebyabiringa omu tradition ng'era bakulagira olunaku olw'okwegatta naye kati bo baali bakimanyi bulungi nti omukyala ono wadde abadde anyiize singa ate yeegatta n'omwami we ziri hormones zijja ne zijjawo stress eri yonna ebadde building de mu kunyiiga nti bamukube ne weesanga kiteeza kitegeeza bo baalaba nti omuntu ayinza okwetaaga omukubamuko olumu nga yeesirwaza naye ate bw'omala omukuba ate kireme kufuuka kintu kibaawula kivuke kintu ate nga kibagatta tikasammala abiri be mwenkayana zammwe ne mwegatta ate kibazimbira embeera ddala ennungi so ensonga eyo tugituukirize tujja kwesanga ng'obufumbo bufuuse ekintu ddala ekireeta sakiina nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'atulagira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.